Bonero wo bonero bwagenda maso nokubira nga bafuna kugwanga obako a team ya Mubs eranga kato etogera kakano timu ya Mubze ina obajwa de golo satu akubwerere ate munange a timu eyo nyini nyini eya Kyambogo munange no musomesi yagenda maso nokuyanga limitambo ajebu chintu kuluda ole Kyambogo bagenzi maso nokubira nga muwa engasi ya mitwalo asatu aga Uganda mwana wa kakate mchimu shinabira chigenzi maso nokuyanga chiva olude yo olunako lwencha wakati wa sawa 5:00 achitondo mwana mlezi jero Italia nyabera onyo kubiranga batusako bichi binaberanga bivude eyo omwana atumuzikirize Ngene mas nokubera nga show na korero njitandika awe batera muskize ngene mas nokubera nga njogera ku mpira ejiba de mpira ejiba de yo na korero mugwanga ya tu area Uganda mpaka za StarTimes Uganda Premier League season ya 2 abiri mwesatu na muzikizi tatekeno mpira ogubadde yo obo ogubadde gwino kubera wakati wa timu ya Express mukwano gwa banji nga batonka ne Gaddafi Modern Football Club mpira guno mwana tu yane daka katika sokeno mpira guno ogubadde yo na kuralilo guno gogubadde wakati wa timu ya Busoga United babadde batonka ne timu ya URA eranga mwana tu a timu ya URA egezi mas no kubera nga bafunye wini yabwe sokere dalera mu season yene wakubye timu ya soga golo zibadde nya akwaka chino kubiranga omanya ntino munange mwana mulezi gwaita carbon living abadde wankizo nyo oluda orera URA ewe ya wajiambye ko okubiranga akubye golo ebiri akwezo enyezi tebeddwa oluda ororo nyine nyine nanga jukira ntino gwe guno gubadde omulundi gwo oguta ogusokeda dadanga atandika akuluda ora URA golo endala mwana tu in fact goli ibukwezi zibadde nunji ibibadde free kick ibadde straight free kick ibadde ya manye nyonyonyo katchino kubiranga omanya ntino golo endala ebiri za URA ezigeze masto kubiranga bedo mwana mlezi goeta a Derek Nsibambi era yagenze maso nokubera nga agulawo naye agulawo account ye oluda oro olwenyini nyine rongo mpira guno agubadde wali ekachindo a stadium kacho ino kubera nga omanya mwana atu ntino URA yagenze maso nokubera nga efunye obonero busatu ne kino chidi dolva nyuma lokubera nga jodi abulamu yagenda maso nokubera nga yali yafuna amaliri ku timu ya odumpa daka akosane timu ya bulu ya denga express ya bako bako ko wakati bagenzi maso nukwe angawezeza obonero butano mpira e na toyo a timu jibakubie ya Busoga jibakubie timu rather jibakubie egolo nya egenzi maso nukwe range funye defeat ya we oba okubie range bali medo kuguangula obonero busatu blambidida mirundi guno guwa kusatu mpira e na Busoga United jiaka gena maso nukwe range kula chim nga eza nyajukila antino ne maroons ya jikuba akosa ne UPDF wakati yu ala mnange na yege zimasu nukubida ngebaliste batusi zako agulisa manya ya denga baku bako timu ya Black Sapawa golo zali bili akuwele lai wini ya weyo ka jibaka funa paka katiku match defo ya stems Uganda Premier League. Chino nukubida ngomanya ntino nga mwana tu timu ya Busoga United yagenda beda ngezako timu ya SCV ngena kuzo mwezi abiri mu mwenda omwezi guno gwe nyine nyine era wali ewankulu kuko atoro munange timu ya URA ja beda ngesamba timu ya Bright Stars ngena kuzo mwezi abiri mu mukaga omwezi ogwa October wali enachisuga wo wenyine katukene maso nokubedanga munange tunyumira emipira eji tasigala ku Rest TV bulichimu ekibawo wanedala mu nda mu Uganda mu byemizanyo atubedanga tuchikotosizako daladala kakati munange asigwe mpira gwako gubadde gwino kubayo obo gubaddeyo olunaku olwaleero ne wabaddeyo n'omupiira wakati wa timu ya Express nga avudde ku mpira gubadde wakati wa timu ya Busoga United nga bakyaziza timu ya URA ningenda ku mpira u timu ya Express webadde ino kubeeranga mazima dada echaza timu ya Gaddafi Modern Football Club mpira guno munaye kugenze maso n'okubeera gusaziddwa mu oluvannyuma lw'okubeeranga namufutwa wenkuba ayise wali ewankulu kukwera munange nitugenda maso nokubera nga kiraga nti nekisawe tekisobola kubera nga akikola kikisambibwamu omupiira olunaku olwaleero kakati munange ababalefali abadde mitambo guno mpira bagenzi maso nokubera nga bagamba temufaayo olunaku olwenkya sawa munana ogwo mpira gujja bera nga kola ki nga guzanyibwa awo obunyine nyine kati ino kubera ngomanya ntino mwana watu timu ya Express eno bagenzi maso nokubera nga babadde basubira okukozesa omupiira guno kubera nga bava mu mpira gwase gwe basemba yo kubera nga basamba ne timu ya STV da oyaba kuba golo zali bili akubwerere lenga tukide kakano nga TM Express ebadde yakakunganya obonero abuli buna obokabo kawo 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 oluvanyuma lw'okubera nga bafuna a draw ku timu ya UPDF
wali ebombo ate nebakuba timu ya URA jodi abulamu nga mbadde nkozechi nga mbadde nkutegezeza ate munange timu jade bayina okusamba obaji bagendo beda nga basamba olunaku orange ya Gaddafi modern football club choyina okubeda nga omanya ntino nabo bagenze maso nokubeda nga abanonya ababadde batunulira ompira guno nga banonya obuwanguzi bwabwe obusokedde daddala wansi w'omutendesi mwana mulenzi wa sabuso oluvannyuma lw'okubeda nga ebimpira egisembyeyo atimu ya Sevilla yabakuba koko ate munange nebagenda maso n'okubeera nga bafuna amalira agatali mu ggoolo ne ttiimu ya Odompadaka awo awennyininyika ati kyolina okubeera ng'omanya nti no siri ejo gyokka emipiira egigenda obeerayo olunaku olw'enkya ng'oggyeeko obanga omuntu ayidde n'omupiira ogugenda obeerayo eki nga n'omupiira ogugenda obeerayo mazima ddala ogubadde gulina okubeerayo olunaku olwaleero kyolina okubeera ng'omanya nti neera olunaku olw'enkya wagenda beerayo omupiira guli gumu gwokka era nga gujja beera ku ssaawa 10 wakati wa ttiimu ya Solitilo Bright Stars nga bakyaza ttiimu ya UPDF ennaku z'omwezi 19 era omupiira gujja beera gwa ssaawa 10 zennyininyini emirala sigala Cross TV njja beera nga mazima ddala njikutuusaako awo bwennyininyini ku nsonga ya kadde musikize ngende maso n'okubeera nga ngenda ku mipiira mitereve gigendo beerayo ekiro ky'olunaku olwaleero wali muggwanga oba ku lukalu olwabulaaya era musikize ntandikire mu ggwanga erya Bungereza ng'omupiira gw'enjagala obeera nga ntandikira koko gwe gugendo obeerayo wakati wa ttiimu ya Brighton and Hove Albion ne bagiyite Brighton nga bakyaza ttiimu ya Nottingham Forest era ng'omupiira guno ogenda beerayo ssaawa 3 n'eddakiika 3 jjukira ntino tuyingira mupiira guno ogugendo obeera wali ku Falma a stadium nga timu ya Brighton bebatege singa bayina obali mu kifo kya musanvu ate yo timu ya Nottingham Forest nga bakyakwebedde mu kifo ekyabiri mwana watu kachino kubeera nga omanya ntino munange Brighton gwe guno ogugenda obeera omulundi gwabwe oba obango tuliddemu emirundi gyabwe gisembye yo ebiri nga bakyaza timu ya Nottingham Forest mu mpira eja league mazima ddala bagenze maso n'okubeera nga ajombiriri abagenze maso n'okubeera nga baji wangula yadde nga gwe guno omulundi ogugenda obeera gusokera ddala nga tulaba timu zino ebiri zisambali gana mu league oba mpira ogwa league kacha twasemba yo kubeda nga tulaba atimu ya Brighton we yakuba timu ya Nottingham Forest goal zali 3 akubwerede mu mwezi gwa Agusta mwaka gwa 2016 ku lwensonga ya kadde nogo mpira muzikize ngende maso n'okubeda nga nguva kwa tengende ku mpira omulala ogugendo bede wakati wa timu ya Crystal Palace nga batunka ne Wolverhampton na Wanderers kito cho na kwa ero wali Axel Hasta Park nga ogenda maso n'okubeda nga wetegereza tuyingira mu mpira gulo nga abategese aba Crystal Palace bachali mu kifo cyo 10 n'abasatu ate abagenyi aba Wolves abali mu kifo cha 10 na musanvu omwana tukati cyo ino kubera ngomanya ntino munange timu ya Wolves ene mipira gisembye yo ebiri nga bachadde bachalide timu ya Crystal Palace bagenze maso no kubera nga abaji bakubye emipira ajona jona ateranga munange empire satu egisembye yo English Premier League jone wamu timu ya Crystal Palace gisambye timu ya Wolves jona atimu ya Crystal Palace egenze maso no kubera nga ikola chi nga ejiwangula eranga guno mulundi ogusoke dada atimu ya Crystal Palace okuba timu ya Wolves ebanga obe mipira emingi enyo okay musikirize ne gwanga lya bungeza ngende maso n'okubeera nga ndivamu ngende ko ko mugwanga lya Spain wagenda obere mpira wakati wa timu ya Sevilla nga batunka ne timu ya Valencia kakati mwa bagira timu ya Manchester City ne timu ya Arsenal olunako lero wabadde wayino kubayo mpira wakati wa timu zino ebiri ne munango oluvannyuma lw'okubeera nga olunako olw'okuna a timu ya Arsenal egenda beera ngezanya mu kikopo ekya Europa League egulo lya egulu egolu aliyawe debali bayina okusamba mu biro n'abagereka w'eggwanga lya Bungereza we yafiira ne ttiimu ya PSV kugenda beera nga gusambibwa weekend oba ku lwokuna luno lunyinini kati kiri ekyo kigenze maso n'okubeera nga tekisoboseza mupiira ogwo okubeerayo naye kati mu ggwanga erya Spain wagenda beerayo mupiira guno ku kisaawe kya Ramon Sanchez Pagen nga ttiimu ya Sevilla mwanatu ekyaziza ttiimu ya Valencia era ssaawa zigenda beera abiri zennyininyini kitegeeza ki eddakiika wabula 9 ingira mupira guno nga mwana tuchoino kubera ngo maya ntino timu ya Valencia egeze maso nokubera nge mpira distembye yo etano nge Charlie Depp timu chadde ku timu ya Sevilla mazima ddala bawangudde koko emipiira giri ebiri ajokane babakuba emirundi giri esatu kati olunaku lwaleero banasobola okubeera nga baddaabulula awo inze enawe kati mipiira emirala era egigenda obeerayo ekiro ky'olunaku olwaleero era mu ggwanga erimu erya Spain timu ya Gaddafi egenda beera ng'ettunka ne timu ya Athletic Bilbao Club ku ssaawa zijja beera 3 ate olwo timu ya Atletico Madrid egenda maso n'okubeera ng'ettunka ne timu ya Rayo Vallecano ssaawa zijja era nya mwana watu kulesonga yakadde muzikirize naga mauli ngende maso n'okubeera nga ngateke bali ate ngende maso n'okubeera nga nkuleta amauli agagenze maso n'okubeera agafulumira
mubidundu ebyenjawulo ebyomupira muskize ngene masno kuyangatandikira kumbozi ya mwana mlezi gwaita Steven Gerrard mwana mlezi Steven Gerrard jukira ntine ebintu byo timimutambuli ya bulunji ku timu ye Aston Villa jakolanga omutendesi erangu tukide kakano nga timu ya Aston Villa egenze masno kuberanga yega no kuberanga yagobyedda mwana mlezi ne yageze masno kuberanga judi abulamu yarabiddwa ko wali mu restaurant ngalinganga atamide kakati munange yadenga bichali we bityo baga mantino timu obati mwana mlezi Steven Gerrard achali mutendesi wa timu ya Aston Villa ngavude kumbozi ya mwana mlezi oyo nzi ya kumbozi ya mwana mlezi goita Mauricio Pochetino era ku timu yemu ya Aston Villa Mauricio Galagantino yadenga munange mwana mlezi Steven Gerrard banamu kwata ku nkona a timu ya Aston Villa egenze masno kubera nge tukiride mwana mlezi ona balabe obaso bolo kubera nga abatende ka mpira singa bakwata mwana mlezi Steven Gerrard ku nkona yadenga genso mbiye yo bera nga afuna mu nkubo mwana mlezi Mauricio Pochetino avude yo na samba jovana agamba a timu ya Aston Villa atemoli mutindo gwange okay muzikirize naga maulire nga ngene masno kubera nga ngavako ngende ku mbozi ya mwana mlezi gwaita Gonzalo Higuain mwana mlezi Gonzalo Higuain agenze masno kubera nga enchiro machagol nakoraira komekerezo bawo ba anyuse omupira oguli professional mu butongole olunako olalero eranga mwana mlezi ono namulabyeko walinga akaba timu ya New York City Football Club yagenze masno kubera nga ya GM timu ye ya Inter Miami ekulembeba oba nanyini ya mwana mlezi David Beckham eranga mwana mlezi ono yakabye amaziga manji nenga cho ino kubera nga jukira ntino abadde ankizo nyo kutimu zonaza agenze masu no kubeda nga sambira atimu ya Liverpool, Napoli, Juventus kosa ne Inter Miami edanga obeda nga mazumado tunuride mwana mlezo na kubye agolo bisatu nkaga mumu kaga mpira nsanvu chinana mumu chinana mwetano elana kwa ne assist chikumi abiri mumu sanvu elana wangula ibikopo abiri kumi na meka kumi na vina awo mwana watu msikilize ngende kumbozi ya mwana mlezo mwana kadugala asambiro mpira go wali kutimu ya AC Milan elanga mwana mlezo mita Rafael Leao elanga mwana mlezo nujuki na ntino juri awula mwia denga time chosi ya sobo lo kubedanga yeta kulizako timu ya AC Milan kana kalenzika na kagena masno kubedanga mazimadadaka Sumbu waka mwana mlezi Rafael Leao munanga Mauricio Galagantino timu ya Manchester United yagenda maso nokubelanga weekend tukubye mabega ya sindika amaso gabwe bagene maso nokubelanga betegereza mwana mlenze ono eranga Mauricio Galaga ntino mwana mlenze Elton Hanga ageze maso nokubelanga agambye obukadde bwanko obukadde wa pound nkaga wedu mwana mlenze oyo season yeja amwagala ku Old Trafford mwana watu na mauri ya malaga nyaka lobelanga nzirako gega mwana mlenze ohoginyo ngavude kumbozi ya mwana mlenze nezira mugwanga eliyabungeza chibuga chalana ni kutimu ya Chelsea egena masno kubera ngekola chip ngegonjola ebintu eranga mauri egen kuleti doku bakoyo timu gakwata gani mwana mlenzi Jorginho munanga luvanyi maro kubera nga mwana mlenzi Jorginho muitale agenda masno kubera nga season yene wekomekezwa mwezo gwa June ajabera nga taina timu yo no luvanyi maro kubera ngenda gani ku timu ya Chelsea ekola chi ejabera nga egweddeko ne munanga tukide kakano nga timu ya Chelsea teyagala kubera nga erindira paka ebanga eliyo erabagezi masno kubera nga tukira mwana mlenze Jorginho ne chituzwe ne bamugamba munanga twagala obelenga ozenda gano yebuja kutimya Chelsea latu kugenda bela nga tukuwa mitwalo 12 eja paunda we do ne munange mbade njogera koko ne mwana mlenze oyo nagenda maso nokubela nga tegeza nangamba nze njagala sente ze zimu nga mwana mlenze Cesar Azpilicueta captain wa timu ya Chelsea zagenda maso nokubela nga afuna mitwalo akumineta no eja paunda awedu munange mbade nyogera koko ne chituzu mwana mlenza Santos nangambe chitufu chiri nti nyogera koko ne timu ya Real Madrid timu ya Barcelona akosa ne mawanga ne mugwanga yachi elia Italy ondabe ne munange priority ya feoba mwana mlenzo Jorginho yagala nyo kuberanga asigala ku timu ya Chelsea mwana watu okay muskilize ngene maso nokuberanga naga maulire ngava koko ngende akumbozi ya mwana mlenzi Diego mwana mlenza Diego Jota mwaimugwe na agoberera timu ya Portugal wali mugwanga area rather mpakaiza wali kapisigeno bida ngazita ndika omwezo gujoba timu ya Liverpool na dada weekend yeno munange mwana mlenze ya Genkopa vudeo na agena masno kubida ngatutegeza kontino kana kalenzi kana kasambile guangeli ya Portugal tika gena bida ngakasamba mpakaiza World Cup chino chidi doluva njimaro kubida nga akana kalenzi kano kajiwa kuchisawe timu ya Liverpool naku orisande wa yasembie yo kusamba ne timu ya Manchester City ngafunye obuvune awo umwana watu katika tugende masno kubida ngatusabile guangeli ya Portugal ebintu bagende
bongere mas no kubiranga babi kwasa ganiza dala bulonji. Na maole genjo kubiranga sembia yo ichocho na korairo gakwata gani mwana mulezi gwaita. Victor Osimhen mwana mulenzi omu Nigeria asambira wali mugwanga kati ono mwana mulenzi Wilfred Zaha onako rider yorekedde okubeera nga mazima ddala omanyi Wilfred Zaha asinze nyo kutulugunya timu yachi ya Wolverhampton Wanderers kati ekyo kya leero obwanga butunuliza timu yemu naye mwana yogenyagala obeera nga nkuletirako ga mwana mulenzi ono omu Nigeria munange abadde oba kyali omusuutwa ennyonyonyonyo naddala wali mugwanga erya Bungereza era nga timu ebiri omuli timu ya Manchester United ne timu ya Arsenal babadde bagenda maso okubeera nga bamwogerezeganya newe tutuukidde kakano munnange nga kitunzi wagenze maso n'okubeera nga ategeezaako mwana mulenzi gw'engamba bamuyita Roberto Kalenda avuddeyo n'ategeeza na ngamba ekituufu kiri nti mwana mulenzi no Victor yagadde nnyo okubeera ng'asigala mu ggwanga erya Italy ku ttiimu ye eyaki ku ttiimu ye eya Napoli era gyagendedde maso n'okubeera nga sizoni eno mazima ddala tennamutambulira abubi nnyonyonyo awo omwana tukatukirungene maso n'okubeera nga naye ttiimu ya Manchester United ne ttiimu ya Arsenal yi musootinga ensonga ezo zemugenda maso n'okubeera nga mwana wato amwagala awo wenyine nyine. Okay, sija kubeda nga asobola kusuka kukua no musikirize embozi oba mauli ya mayala gengene govaga genzi masu no kubeda gai ingida wakati ngalekere mwana mulezi jiro uruna kurencha. Kusawa tano apaka tano shitundu kuresi TV ajabeda onyo kubeda nga kutusako rie mizanyo oluda yomukama bakume musule bulonje.